Eyasoma abanga eyasoma, ate ataasoma abanga ataasoma. Omusajja kesi namba ya bitabo nasoma we ziba diguli, ate katirika omuntu n'ogenda ku ssomero nga naye ggwe ebyokusoma wabivaako, naye era kiba tekiga. Nze mbabuulidde, mugenda kusoma naye temwabugumizibwako, oba kitegedde? Eyasoma abanga eyasoma. Kati ndowooza olaba bitabo si bingi, naye abasomesa nabo n'akuwa ekeesi yonna yonna eno ejjudde ebitabo. Nasoma kuva kirasi ki oba kati laba, oyinza ogamba nali ngenze kuyiga we bakanika. Kati ebyo byonna bibadde mu keesi, ntereka byafaayo. Omwana wange kaaligira nti ayize okusimanga okugira nga mugamba, mwana gwe, twasoma twali b'amaanyi ng'ensi etutya. Kati n'omusomesa naye yatawaana eno yonna. Kati keesi ejjudde ebitabo, sima najjayo nekisakaporing makasini, sima kaseporing mashani gaakano kakubamu mpapula. Nakajjamu ofiisi, nakajjamu ofiisi, kano kakuba mpapula lwakuba siina buuma. Omusomesa atuwa wali eri, tuba tuli mu kibuuzo, omusomesa atuwe buli omu yeekubiremu mu mpapula. Nze we namala okuba mu mpapula, nakuba mu nsawo nga nfuluma classroom, small room eno gye bakoleramu ebibuuzo, small zoroximani room, examination small room, n'obuuma bwe neerabira okuggyayo. Ng'oddaawo ogamba abasajja tebaso. Kati ng'ondaba mu kkubo, ettaayi kiriya, nga nti saasoma. Enkofiira eno nagijja wanze, yagigula, naye olaba keesi ejjudde ebitabo. Kusoma kuno kati ng'olaba omwana tewasoma, naye ku bino ebitabo, keesi ejjudde ebitabo bino byonna. Sima kati laba bino, sima omusambi, simanga ono bamuyita Man U, Chelsea, Barcelona. Kati olaba akatabo, najjayo akatabo ka science, omusomesa nadduka. Sima basomesa biki oba okyegedde kusomesa somesa biki bino, biki bino, biki bino? Ngenda bakuba ebitabo, ab'oku kyalo bajja kutya. Manyi kati okusoma we tuba tukuma. Kati mbuzaayo ndagamuntu, wengifunira numbirawo bifo bya bbeeyi, ngenda okufuga bano. Nze yawandiikanga wano nga mpandiika bulu. Laba empandiika, soka olabe butiiki wano, laba butiiki, laba tiiki, laba tiiki eno, ninganga yalinga omusawo. Laba tiiki. What is what the gongo goni indazation yona? Ah. Kati ndowooza olaba wano otandika ogira lingwe byotamanyi obivangako, omanyi nabyerabira. Ndowooza ki kino kya Greek, agriculture, bya bulimi. Oba omusomesa ali andanga njaba mulimi, osomesa otya ebyobulimi? Nja kuba mulimi kawani. Ntumira ku musomesa yenna eyali asomesa subject y'obulimi, agriculture. Kati ondaba ndi mulimi, esaawa zino ndi mu bya bulimi. English, English, the language English I'm speaking, no, and arguing, slapping. Master was there and hearing sanitation, government and kati laba bino, simanga Kenya, Uganda, Tanzania. Naye gwe abasomesa bagiribaada baabaayo. Kati sima wano mwalimu biki? Tusoma. Kati laba basomesanga dda eno bali kuba buddole. Ono English, English language, amanya mujja gamanya ge nakozesanga. Kati laba tuddako mu art. Ono yali kabaka wa art, n'atandika okubikulirwa zicaputa. Abaana baganza enkobe. Ye baali batugambye kukola ki wano? Sima baali batugambye inana nanono, ah, nana area design a master card. James, ah. Kati tugenze ku kirala. Laba pump eno bagiyita pump. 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 Eno bajja laba sugar. Sugar ono bamuyita sugar, sugar. Sugar vanilla, ekikajjo. Laba ekikajjo omwana yali akuba. Ba ba ne mansa n'amutya. Yiiu! Naye ggwe kireero omudido kusiiwuuka. Eno ssaawa ya kusiimu siimuuka kusiimuuka. Tikampala enyuma kubala mazike. Olaba wano baatugamba kukuba sima bbuku ekisabika ky'ekitabo. Bino tubibikeko. Siri mukubi wa art. Omusomesa yansomesa art wano. Ebira, Mu pulayimale natulugunya omwana paka we nakamusowolamu baali bakamugulidde. Okalaba? Olaba nkufuuyiramu ne nkuggyiramu oluyimba. Oba okitege mpulira mpunze n'owunga. Kati ngenda kufuuwamu kye bayita Oyuganda. Kuggyiramu oluyimba lwe bayita Oyuganda. Tutandike. Oyuganda. Amawuggwe. Kanyumye. Oyuganda. Mbu nabo baatuyigirizanga Oyuganda. Kyanca, twakedde nkya, kyanca, kusala mbaawo. Mpulira mpunze, omutwe gunneetooloola. Oyuga! Kawoomye ataasoma kale gwe yasoma diguli otambula zikwetimbyeko, nze ataasoma diguli zinneeriko. Nsobola okufuga ensi eno nga nkozesa kye bayita ntumira ttiimu gye baalinga bayita mafooko nga ffe tukuba emmere we bakuba ekidde sisigala mu kiraasi. Nina okukubira emmere empunga nti ttiimu mafooko ngitumire yali wali eri ku ssomero. Anti ttiimu twebongeko ttiimu mafooko. Saluti! Sawa kati ya kulanya mu luzungu. Speaking Amudeya, the one who was Omulangira Taylor on the school, I was the first student on the other school. The bag, mugiraba ensawo, I went with this bag as I was a student. Makerere, eno nali Makerere weda sinabaga maso, nali muyizi ku Makerere. Bitabo bingi, mulimu twafuna, twakola, ani atamanyi mulimu gwe nkola? Kiki oli olaba? Gwe mulimu gwe nkola. Munasoma kesi namba bitabo. Saluti! Njagala kati busomesa. Ngenda funa busomesa, we njija ku ssomero lyo okunoonya obusomesa tongoba. Hehe, okitegeera kati tutambula na bikoloboza. Ogiraba eno kano nakuba omuyizi. Nali mu kiraasi, twali mu compound, nakuba mu ofiisi ya Smart Dose, nakubamu akayinja. Yankimako naye omanyi kye nakola. Ebyo ebirisigadde tubireke. Kati nnoonya busomesa. Wano nali, wano nakola bulungi. I did very well and very not horizontally. Very master and senior. Okitegeera? Twasoma oluzungu. If you don't know, come there. Semagwaya magoyegoye. Ninye ku zi diguli zange zendiko wano kati abamu bagamba biki okomba amannyo diguli zange zenyimiriddeko wano era wenjira nenzira balaba soma nga ebitabo bingi obyezisisa emitwetwe wenna nga obyebakako obyefudde ppira ebitabo tekigasa bino nasoma kuva pulayimale paka university kesi njirina batunula ng'obutungulu kiki otunda sikulapu olinga ng'emiwula gya ffene kati abo be navuganya nabo mu kusoma bebo ba student bange bakulu baliwo ku mulembe guli.